بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى تتودو بوانغاز nashagenda maso nokuba kwete jukanya mudini ya fe enakuzo mwezi 11 mwezi kwa Dhulhijja gwa 12 mwaka 2009 Hijiria. Zinazo zimu kunaku ezitasibibwa yukurahu kitamwa okusiba kunaku ezidirira Idil Adha esatu 11, 12, 13 kubanga ayamu tashiriq na kuzafwani kanyama katinga tebo no siba inyama jimu asaze kuhili ya nea gendo jiria leo vandiru wakuna haba siba mande ni sazi leo atewa ino kweso nyua kusiba leo elabu echitoneku neku ayam tash neku ayam albayt enako injeru najo tujja kubukamu ebyo nanno okusiba batukubiriza okusiba neka yate batukubiriza kukwerekereza kisoge tumaleyo okuza n'okujaganya Idi eno okusala ebisolo eno Idi bajjaganya enaku ssatu olwayo wenyini ku Idi lumu nendala ssatu nga tukusala celebratinga Idi al-Adha etwali naku nya ate Idi al-Fitri ya lunaku lumu era Idi eno okusala ebisolo kukyagenda maaso ne takbira kukyagenda maaso mpaka ku lwomukaaga ku salatu al-Asr insha allahu taala. Katulabe leero tugenda okutambula mu kitabo kyaffe Umdatu al-Ahkam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب السجود السهوي. باب السجود السهوي قال عندك kumujango gogera oluvunna mulokwera bila musala okwera bila chabulijo era kiri nomo era kawakawani akalaga nti oli mutonde okwera bila era ne nabi sallallahu alaihi wasallam tugenda mulabanga yera bila okujja ku Allah tabaraka wa taala yitira bila wama kana rabbuka nasiya omulezi yitira bila abadan ni faba kunde twera bila okwera bila musala kulimu emiteke ebiri waliwo okwera bila Quran al-Karim niba mujukiza imam sibwe tugenda okwogerako wano waliwo okwera bila ebiyungo abadde agenda ku mavivi n'agenda ku sujudu oba era kazibadde ziweddeyo neerabira n'ayagala kimeyo endala yensonga gye tulikowa sikwerabira Quran al-Karim byonna byaliwo ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yeerabirako ku Quran yeerabirako ku kulaata ezimu n'atula salaamu ezinaggwayo sallallahu alaihi wasallam. Kakati tugenda kulaba ebiyungo biringa bisatu ebisinga okuba ennyo mu sala. Ekiyungo ekisooka okwerabira mu sala ezeeraako esukka mu nnya n'osalako bbiri n'otoola salaamu ng'olowooza ziweddeyo, ekyo kine ennamula yaakyo. Ekiyungo ekyokubiri okwerabira tahiyatu ey'owakati oluvannyuma bbiri kifo ky'okutuula n'osoma tahiyatu n'oyimuka buyimusi n'ojjukira nti tahiyatu ngyerabidde, ekyo nakyo kiyungo. Ekyokusatu kwe kubanga eraka z'eswala ziweddeyo n'olowooza nti zikyagenda n'oyimuka ogenda okujjukira nga eraka ziweddeyo, ekyo kiri kimu mu bisatu amakulu kiri kiyungo kimu naye mulimu obuntu busatu. Then ne mbaamu okubuuka yandigenze ku mavivi n'ogenda ku sujudu ne mbaamu okubuusabuusa omuwendo oba nsadde ssatu oba nnya era abamanyi baakifundiza mu bintu bisatu
التهو في الصلاة وكل إذا مصلى كتامبلا نقصان نمزيادة نمشك وكن ذي الصلاة وهو جونجرام وهو بوسا بوسا بيفانا نيجو يبسينغو كبانا يتوري وام الصلاة. نعم. عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم احدى صلاتي العشي قال ابن سيرين وتفاهى ابو هريره ولكن نسيت انا قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم فقام الى كتبه معروفة في المسجد فاتكع علينا كأنه ضبان ووضع يده اليمنى على الكسرى وشبك بين أصابعيه وقعد السرعان من أبواب المسجد فقالوا قصرت الصلاة وفي القوم أبو بكر وعمر فهذا أن يكلمه وفي الصوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين فقال يا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة قال لم أنس ولم تقصر فقال أكما تقول ذو اليدين فقال نعم فتقدم فصلى ما ترك ثم سلم ثم كبر وسجد من سجوده او اطول ثم رفع راسه وكبر ثم كبر وسجد من سجوده او اطول ثم رفع راسه وكبر فربما سالوه ثم سلم قال فشهدت ان عمران بن حسين قال ثم سلم عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم إحدى الصلاة العشي حديث يمو أمن يقاب أن تبانج نمر متابع بمتان محمد بن سيرين إمام التابعين ومقبق بإمام أباماني مبتابعين أبالغ بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم أبالغ بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم محمد بن سيرين مني نيامان نيوم وبالتابعين كبانغا يسمك وابي هريرة نابلالا محمد بن سيرين كوام فنا مروتارو يموكو بانتو كوام فنا مروتارو مقصة جتوالا بوانو مبقى جنو خالد بن الوليد رضي الله عنه ويتبع لبيرا في يوم بغداد يقوم بيش فيتو وطول الوقت ويدي خالد بن الوليد يعني مكتام برامو نقوم دوميزي وقون تيكو نبسا جابي نبسا انجا اشفونا شكالي نينجا تسيبي كواسي سيودا نيكوفو مزيتا لازي نبقلو كمانيا شيش اليوم كومبي شاري شيكوا رامي نينزيجي basanga mu abaana myaka nga kumi kumi n'ebiri na bangi n'obuzeeyi bubi busajja bubiri buzeeyi ne bababuuza bai bona waliwo ki baga nti no tahfidhu linjil tusomesa abaana ekitabo kibeta injil yebujja tunemu bafaaza sabadinkoni sabesikoofi lyali ssomero nga litendeka abanaakulembera eddiini yabuja Khalid bin al-Walid yakola kyali kimu ng'omukugu bw'abeera n'akyusa silabasi n'abasomesa essomero erisigalawo yayita bahafidhu al-Qur'an n'agamba nobonna mbakwase Qur'an yakyusa silabasi yali tahfidhu injil nefuka tahfidhu al-Qur'an kati basumisa abaalimu nga tebamanyi bya Kulaani n'ateekamu abaaki ebisigadde nabirekanga webiri edometry dining hall abazanyira kapiira
elaze zimu ku kubiraga nti obusiraamu si butujju. Bamuzeeyi yagamba mu debat ndeeta basomesa bapya abaana bata myaka 10-12 kyobaleetera kibakolaki bwe kibatambula nakyo kwe kufunamu emunyeenyeezo. Ishaqa bunu Rahuya, Muhammad bunu Sirini n'abalala asinga bira bamugaso mu irimu. Kakati Muhammad bunu Sirini wetabia tiyalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama niyati yasumaku kubasajaba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wabaya yalaba Khalid ibn al-Walid jeno kanga buyajia musumeru wa amulaba wabuzandu yomusaji yiva gade migimira wala yani jeno Khalid ibn al-Walid sajaba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wana butogo yabuti abutabeda vila abajugira na igule chukuri kumubili kati Muhammad ibn Sirin atugamba nti yayiga ku Abi Hurayra. Abi Hurayra yashaba Abi Hurayra Abdurrahman ibn Safar ad-Daud sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurayra bayi kan sallabina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salati al-ashiy Nabi rumu yashaza sallallahu alaihi wasallam kuzimu kusala ezemizana al-ashiy ye dhuhuri wa asiri kuwanga alashiyi ye baada zawali njua wimaro kuchuka disanga msangu paka kwa asiri baita wa ashiyi baita wa juki anto Allah tabarak wa ta'ala wabayo gilo gulewo bisalamu Qur'an siyabute majimangafu wetubumanyi aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaki layl wa Qur'an al-fajir inna Qur'an al-fajr kana mashhuda imiza we salangi njube chuse ni kuntandika yeshio ni Qur'an yokumacha zi salata aqmi salata liduluki shams imiza we salangi njube chuse atibiza dhuhri nasi liduluki shams ila ghasaki layl ni intandika yeshio yi maghrib nisha wa Qur'an al-fajr ni salat subuhi ni salat meka taam salla bina Rasulullahi sallata ihda salatai al-ashi yaftaza muzimu kusala izemi sana izira kenya ni Muhammad bin Sini atugan sammaha Abu Hurayra walakin nasitu ana Abu Hurayra inya li salaya yitugamba yinyini nienzi na jela bila kuanga watabe baina dikatu bali nanga dika fi nakl chata manyi takulimba Abi Hurayra sore ya jogero ya libu huli wa asuri ne chenzi chukira izimu kuzi sore zemi sana ne si chukira linya liayi tainza kutulimba kubanga bachi anga ono gamba chiku ya umul kiyama umma Allah tabarak wa taranga umma wajirimba ya tusa azi sora izimu kusore zemi sana sallallahu alaihi wasallam nabasazira kabidi natura sala nagende wali nimbaliye nimbaliye ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam kusoka yali umutiba kutima uchi nisigiru wa kitabatia kubati nkonge nimbaliye ya Nabi kusoka yali nkonge sallallahu alayhi wa sallam kusoka yali inga nkonge iranga baati mabuti mwimu si chile cha sigara wonga cha kwezesa atenga ache sige makogu ya sigami ili ya mishara wachara vya Madina ya ina mutabani wenga mubazi na mga anchi ya Rasulallah mutabani wange singa kubajida ya akatebe kuhinzo kutula kuna sabari wa yendu kule ingela mutabani wange amanyi mgezi gezi manye vyo kubajia na binakiriza sallallahu sallam isoka mimbali ya soko kubajiwa tena uya tunula ya kweza wongogwe bonna bakula mimbali ukuba kati wako pakuye ya jibajia nga nabitamu inaki ya mgandu sallallahu alayhi wa sallam mchala ya mgandu mtawani wangi mgezi gizi mjii ya nyumu uyo kubajivyo na ya nati meniti na kula mimbali nga ya madala satu ina nakatebe ni uvesi gama na ajireta na jisama na binajisima sallallahu alaihi wasallam
era mimbali yabira masjidi ya nabi sallallahu alayhi wasallam generation izizo na mirembe jonna ogwan nabi sallallahu alayhi wasallam yarimu nibakwata Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ngamweri nibakwata Umar radiyallahu anhu ngamweri owekiti wa investor Uthman ibn Affan nakwatamu ngaweri Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nakwatamu ngaweri abalabe b'obusiraamu ne bookya omuzikiti ku rijimu ya Ali ne bookya omuzikiti nejiiramu bagenda okutya ku makya nga masidi yayide bakhawariji abaali balwanyisa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu naye nga yasooka okubajja mimba tenawe yatunula bonna kati ababajja bakoppa kafulu oyo magezi ge tebazanyira yalina ati mungi nnyo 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 kati okusooka yali tannafuna mimba yeeyo nga yina ekiti kozi mugee bakita batya babatemyeko omuti enkonge enkonge gye yakozesanga sallallahu alaihi wasallam bwe yamala obasaaza eswala yalakanya yasaaza bbiri n'amala neyesigama enkonge ye fattaka ale nagyesigama kaannahu ghadban naye nga bwemutunulira bwoti olaba nga anyiize nakwata fashabbaka baina asabi nayisiŋŋanya engalo ze bwati sallallahu alaihi wasallam naye ngaakyusakyusa oluusi ngaomukono gwakona gusa ku gwa ddyo olusi wakyusa wagira bwati nga layika ntateredde fakharaja suruan wasimi saraan nekiri suruan fakharaja asuruan min abiwabi elmasjidi ab'omukatale boonu babodaboda ne bafuluma bagenda balina buddo fakharaja asuruan min abiwabi elmasjidi abangungu bone batenga okufuma mu miryango gyaki naye nga ekyali kyewunyisa nga basahaba basiniyaazi bonna batuddeawo wafilqaum abubakar wa umar fahaba an yukallima abubakari waali awo ne umar waali naye tiriyanyega naye waaliwo mama bitanga dhuluyadaini nanyini mikono ebiri wafilyadaini atul emikono gye gyali miwanvu ku bode ye emikono gye gyali miwanvu mu ku bode kale atutondanga emikono gye gina okwenkana bode obuwanvu ye gye gyali gyayitamuko ne bamukazaako nanyini emikono emeka ebiri dhuluyadaini ate wali bweta dhushimalaini ye gyonna gyakono egye gyali gyonna nga gyaki gyakono ta dhushamalaini ine sahaba wa nabi sallallahu alaihi wasallam dhuluyadain amanyage khiribaq bun amru khiribaq bun amru min bani salama yali ava mu bani salim bani salama radiyallahu anhu yegagamula namugamba nti ya rasulallah anasi akusirat essala am nasih essala yakendezeddwa oba werabidde werabidde ye yagegamula naga nti ya rasulallah eswala yakendezeddwa amakulu jibuliru yaze nagatusalira akabiri mu kifo kyenya amnasit oba werabidde nabbi namuddamu nga yekakasa sallallahu alaihi wasallama eswala tenakendezebwa te sinerabira kubanga yali akakasa nti basadde nya kyokka nga yali basadde meka biri namukakasa nti ya rasulallah tusaddeera akabiri nabbi nakyukira bano nti ama kama yakulu adhuliyadaini abandi namwe mugambo oli kyagamba nibamugamba nti tusaddira akeezi nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abasaza endala eraaka bbiri nezifuuka nnya n'avunama oluvunama olw'okuba nti badde beerabidde mu sala sallallahu alaihi wasallama ebyokuyiga biri mu hadithi ekisookera ddala nabbi baalinga bamuwa ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam kyola abubakari ne umaru radiyallahu anhuma baali basirise kumuwa kitiibwa era tuyigamu okuwa bamasheekhe baffe abasomesa irimu ekitiibwa esooka muntu yeerabira
sosi muka andulida wawo wenyini hoyo muntu sopira vila echofu kine tuigamu ti mshiba nga wado opira vila musala musika kwege yamu kwanga mizo kwanga akujukiza hii ya wade ila vide chula zulu ya daini ribas buna amru radhi ya Allah ya yogira na abuza wa nchabangu nchayogira chufu tusade bini kwanga omu ainzo kwanga fatuwa de musala na agenda kwa mkatale ilake bini atazidaba yina luza tusade meka bini kwanga chisoko kera dala chisoko kera dala labo kufuge mtu kwa huko kungudu kusoko kufuge mtu kwa no item before nga wibasi no juki ya tuwe nade meupi mide hini na isi wadi ngati wala vye u kumbwe wongo wade off echintu echo mtawana kufuge adali mtu kwa nga wibasi ningu utunula vote ningu vye wibasi kukaluka doi na upi mide kusama ketogra mazi na ukaitako katutu kere ubuza na isi wadi yao wongo wade wibasi tuigamu chiyo oba uvuzuu musala soke tuwegeyemu chiyo onushayo gila chitofu sige ante wa mulimba aha niyani zo kubango wongo baade bufude woko na atalabara keyo echo kustatu imamu wafetumu kawi ukira kubanga na jari ye kakasante surate kende zedwa ate seda vijesa dirakanya bamala muka kasta siziba dezi amakuru imam muslim mujukiza na agana nga yiyi kakasa kituiga mwe kilala nti wetuwa nga tuwa yitula bide esfara wali lake munga yevula yo wabili tetuda muyo na tujuza chivula yo wali tuwa tuogede mwa na hicho chikolewa nga wali sakasira kafunda edanga sunako gila vigambo vibali amakuru ebigambo ebibadde byogeddwawo byonna bikwatagana na sala so si olumala kati naddala bagenda ku simu ng'esala yakaggwa esenta zireze yadde n'okuleeta omumiliyoni ttaano n'alyokazaayo kale tuyo abaddamu nnamba kubanga ayogedde ebyebbali bo bano baali bakyali mwadikaali paaki ku sala then ne boogeramu ebigambo nga paaki kuki ku sala kyobala bakibi nnyo okwambalira essimu bakava musala okabire missed calls kubanga wajulidde enyenyenya okabire message kubanga wajulidde akadde ka message kubanga kati singa gwe obadde ogenzimu ebyembeera ebyo n'ebaawo bwe bayimuka okujjuza essala gwebanga asadde nabeeraakeimu ezo zebababulayo bazimala gwejjuza bujju oyongerayo endala ziri ziba zaafudde singa adde babuzayiraakeimu ne batula salaamu nibajukira nti wadde ebulayo lakeeki nga gwadde omaze okuba amasimu bwe tuddamu mu sala fe tukimeemu gwe tusobola salaamu eyimuka kuddamu kusikujjuza lakazibulayo kubanga ziri zaakozeki ne bo bali boogedde ebikwatagana na sala nti bannafuluma bweru kati basuraanu abangu bagenda mu katale ne babodaboda naki bo tubakola tutya tebalina buzibu abasadde n'abasadde enamba bubu wabasade kiki halasi kwenye wuzi wakujia konga mauri ya gafu umye kisuraiba dee ula kongo uchari wa wakafu mango ugenze halasi wabu sade namba then ekifana nye chisose chogira kubantu nga bonge demu sala kubanga wanubali bonge demu uleja kubuza bonge demu bichi eyo salaamu gye baatoolanga bakasalira akabiri teriiwo kati babalibwa nti baali bongedde mu sala babalibwa nti baali bongedde mu sala bwe twongera mu sala tumala kutoola salaamu nituyoka tuvunnamu enkunnamameeka bbiri nituyoka tutoola salaamu endala amakulu amateeka gafuga ziyaada ng'oyongedde mu sala osoma tahiyatu neggwayo n'otola salaamu eno n'eri oluvannyuma n'oddamu n'ovunama envunama bbiri n'otola salaamu era eno n'eri
ونحن نقول فقه كونغو ديرو ونقول فقه كونغو ديرو إذا إمام أتواني نيو فان السكر هو كيدا بيا أتقول كيدا بيدين أنا لو كيدا بيا بيفجع واو وفان كيدا بيدين هو سازا سكر سريك زي موجو كده ماشيكا بفجع كاكاشي إيشفان كيسوسيا كريتيدي يبقى سازيرا كبيري ناتولا سلا نيجي باشو موجو كيزا باشا ورشتي واتبالي بموا صلى الله عليه وسلم صحاب بايبا والنبي صلى الله عليه وسلم يكتيبوا نغلوث أبا متواني نفسي يبس ميسانك بات ندوانسي نغلوث مولي كزا ما سوي بات ويولي كزو مماني كجاو باري بات يا أغموري كزا ما سو face to face نغلوث بات يا ما سو نغلوث جايو ويولي كزو بايبا موا صلى الله عليه وسلم ekifaananyi ekyokubiri ye imaamu okuba nga tusaddeera akabbiri kifo ky'okutula suna etahiyaatu najayimuka tusaddeera yala akanya oluvannyuma lera akabbiri najayimuka singa amala okwesimba sadda kubanga bayingidde empagi ng'ate abuuse waajibu etahiyaatu eri waajibu okutula wawo wali waajibu tahiyaatu eri sunna kati ate okutalaka gyakima ey'ompagi tadda kukima waajibu ng'ayingidde rukunu naffe abamugoberera tumugambagambye subhanallah ne tumwegattako kumujjukiza nti awo obuuse tujja kima eyo ne nokusaani tuba tukendeza essala tujja vunama ewasemba naye singa aba akyayimuka bwati nitumuga subhanallah nga tanneesimba ate akomawo naye bwamala okwesimba aba amaze okuyingira mu mpagi endala tadda naffe tumugoberera naye ewasemba tujja vunnamu oluvunnamu olw'okwerabira nga situnnatoola salaamu kawukanyeemu nga situnnatoola amakulu tusoma tahiyaatu bweggwayo ne tuvunnamu envunnama mmeka biri n'alyoka atoola salaamu kubanga bye twakendeza biri mu swala munda tuna obijjuza tulyoke tutoola essalaamu ate wali bye twayongeddemu biri bweru wa sala tulina kusooka kuva mu swala tulyoke tuvunname tutoola essalaamu kakongoliro omulabi bwemita fiqihi kakongoliro ekifaananyi ekyokusatu tusala salaatu ezeera akenya era akenya ziweddeyo imaamu yalaba ngaezinanaggwayo ayimuse kulaaka eryokutaano tumugambye subhanallah yagamba batugaye omala okuyimirira todda basheekhu batugamba bona okuyimirira oba oyingidde mu mpagi endala todda ate awo alina okukomawo kubanga eraaka ziweddeyo era ekyewuunyisa singa alemerayo tetumwegaddako kubanga esola evuze eki kyekyawukanne wali lwaki wali tumwegattako essala ekyaliyo lwaki oni tetumwegattako essala eweddeyo hatta ne bano basaza bayinza okwawukanamu ziyinza okuba nazireeti ngenze eraka zikyabulayo bwalemerayo nze mwegattako kubanga nze nkyalinayo eraka bweba tetumwegasseeko olwokuba nti raka zaweddeyo tuulaawo osoma etahiyaatu naye tokutoola salaamu yalina okutoza salaamu ajja kukomawa kyoa twagira nti fiqihi akongoliro sigalawo ng'otudde soma tahiyaatu bweggwayo ng'ogiddamu bweggwayo ng'ogiddamu yeetoolola akomewaawo akkirizibwa okusigalawo ng'atudde yakakasa nti eraaka ziweddeyo oba naawe ozibuusabu ate imaamu tetumunenya kubanga yayinza okuba yeekakasa tezinaggwayo naye bwakakasa nti ziweddeyo ate alina okukuma waatuule wansi tetuyinza ssaala lakataano akume waatuule wansi tujja kuvunnama oluvunnama olw'okwerabira mu layini ey'okwongera mu ssala obugambo bulabi obwo bukyukakyuka tolaba mu fiqihi temuli muhifizu fiqihi tebakwata alfiqhu alfaham kutegeera
era ekimu ku bitumenya hifizo nga okusomesa omwana nti alif ba ta n'abikwata n'obisiimula kati ba nesooke n'omuga asoma alif ba ta nga ba yeesoose manya amaze okukwata ne tanategeera tolina kyewakoze kati ate awo waali wabi nnyo amaze otegeera newe obikyusakyusa otya sin jim dali hauna ekimu ku by'omutawaana naddala kufa abawalimu kwe kubeera ku hifizo bwe katuukamu katonayo bida wallahi shaitan yamanyi nti alifu olubeerera yina okusooka eno kati omulamu tya ti ate jimu esooka si zezo hurufu lhijaiya si zezino ezaffe alifu ba ta bwe zina okuba abo tulina bangi naye bagoya ate baba bakambwe abekikwate kasita kakyukamu kati ni sibi ebyo ebi shaitan sikikwate ezo alifu basobola zikyusakyusa zonna bwebati nezisigala nga zezo owa fahamu nga yategeera yayigira bwa namanya yakatirirewo sini esoose nekuddako yau neera zezo kati kyoa mu fiqhi temulimu hifizo era ekigambo fiqhi tegeza fahamu kubanga akantu kajja kukyukamu bwe kati nga gwakwata kali kokka oga nti sikyekyo ebifaananyi ebiri mu sala naddala mu sujudu sahwu tebigambika ebifaananyi ebiri mu sala butana kuwajja ebipya tubula obavuka baali basalira mu kifo ekimu nga imaamu wasaliza wali omulyango oguyingira makulu oba basimba layini wano balekawaka layini akakuuba omubayita bwe yajjukira nti talina wuzu gwe yakwatako okugabira nga teyazereeti ndozi olaba embaga yajjukira nti talina wuzu n'asikayo omwasaaze nga yakasalira akemu bo bali bakasala ssatu gwe yakwasa ye nga yakasalira akeeyi alina okumala yera akali kati bali bakole bati era akavuyo kaali mumuzikiti bwe bankubira nembaga mujeko naga sina budde nebaga nti tulagirirewo tugira kujjawo zenga simanyi nti bangi banjawo nga batuse nga baso nebuuza kikira kimu nga nti tetukirabangako kino awulii ekyo nakyo kifaananyi kiri mu sala nzi nazereeti imamu ankutte ku mukono ampadde seringi nembakwatamu nange naye nze mbadde nakasalira akemu ne imamu bo nga bakasala ssatu nze nina okumalayo ezange katonga mutya nti ole esalaamu kula akemu yesala ate buli kaseera wazukaba ebibya kati owa fahamu yamanya kati owa hifizu awo asirikana busirisi fahamu kubanga ate atandise na imaamu sala niwe bakusikayo tovaayo ate atandise na imaamu tobayo ona tubesya bizibu eyatandise ne imaamu yasobola okukwata siteringi singa imaamu afuna ki ekyo beta fahamu si hifizu ate nno hifizu tujetaaga mu nusus okukwata quran okukwata ahadithi naye fahamu kasitejja ekimu kubitabanya umma eno fahamu yu'ti lhikmata man yasha waman yu'ta lhikmata faqad utiya khairan kathira allah tabaraka wataala wa hikima gwabalonzi namagezi naye gwabawadde hikima bamuwadde ebirungi bingi kakati ekifaananyi ekyokusatu kwe kubanga imaamu yalowoozera tezinnaggwayo naye nga zawedde nayimirira buli akakasa nti zaweddeyo tuula awo gwe muleke yeetoloole naye tetumuyombesanga esola twakugambe subhanallah ti lwaki walemeddeyo nanadde nkakasa kyenkola gwe wadde okakasa kyo naye nkolaki
ولبن النبي يقام بنا صلى الله عليه وسلم اشتد إلى كنيا إسرائيلنا كفين ديزيوا هذا سنرى بيا وبن النبي صلى الله عليه وسلم يهيرا بيدي نفق كوريفي أتينا مزامي أتريكو الشياطين الجن والإنس أتورو في أبابي لا مريمون لما زامي مريمون لك صلى الله عليه وسلم حديث لكم تقول تميري عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين صلتي العجيب قال ابن سيرين وسماها ابو هريره ولكن نسيت عنه قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم فقام إلى حجبة معروفة في المسجد فاتكى عليها كأنه بطلان فاتكى عليها نايت جمكو كون ديو مجيسان كونغي نعم ووضع يده اليمنى على المسرى وشبك بين أصابعين وشبك بين أصابعين تيشن تشبيك تيشن نيجو كيشن نبيا تزيزا صلى الله عليه وسلم ومنتوى تدين قالين دي الصلاة كي الحرام وقرى بوتين قالوا وفا أجوك سالة كاكاتي أكتب شكا تشياني حديثينو وشبك بين أصابعين نايين جزاء انقالو دي صلى الله عليه وسلم يشكا نانج صلاة النبا ويوي ويدي شكري زيوا فانا يشكرا إيا دي من يصلي ويدي نايين بلغانيا انقالو دي بواتي ني أجين لك سالة وفاجيكو مزكتي وبا تودي مسجدين غارين دي سوري داكو في الحرام التشبيك وقام برغانيين غارو بوتي نعم وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا قصرت القدم وفي القوم أبو بكر وعمر لا تجين توفي قوم أبو بكر وعمر الشيء ونسانغ موزكي تموني مبجينو بسينيا أوفيسال ونبا تودو أبو بكر وعمر وقام بسحابة بسينيا بي وصحب النبي محمد صلى الله عليه وسلم فهاب يكذبان باش وكوشي والنبي صلى الله عليه وسلم باش يكتبه يقولنا يعني تباس يكان تبا تجد دباري با تجد تسولة وديه نيشتي و تباري بموا صلى الله عليه وسلم وفي القوم رجل في يديه قول يقال له من يديه ذو يدين تاجين تمنجي خرباق بن عمرو رضي الله عنه نعم وقال يا رسول الله على السيدة أم قصر في الصلاة قال لم أنت ولم تقصر فقال أكما يقول ذو يدين فقالوا نعم فتقدم وسلم ترك ثم سلم فتقدم فصلى ما ترك ندايني امبالي ناسا زا اراك زالي زبولايو تجاو وجولي زينتو وميرا بيدي تمودا مصالا يونا مجوزا شكولا شي شبولايو انزو كوانا سجود يوكا اي يبولايو تكوزا سجود يمتا زباد ببي انزو كوانا كيمي يبولايو سسين تدامو النامبا ابدامو النامبا بيوزم واسوة الدنيا nevi gambo ya dunia nevi mbanga mbade mchari mwazikati uwa nevi gambo ngevi vayo biyante swarati wede yo evi yo vijipati kusala naam tumakaflawa watajada mitra sujudi al au kakwana tumaraka asamu wakabla tumakaflawa watajada mitra sujudi za sujudu ebili zitwa sujudu saho mbuna mebili za upera vila فربما سألوه ثم سلم قال فنبئت أن عمران بن حسين فربما سألوه أي شكي وقت أبي هريرة من محمد بن سيرين يليه بوزا وأبي هريرة مسلمي ساوي إنك يليه بوزا كنسونجر يسير ساها نعم ثم نبئت فنبئت أن عمران بن حسين
تعالى صلى الله عليه وسلم عمران بن حسين الأنصاري ويصحاب بملائكة بمطول الله السلام أجنيو عمران بن حسين رضي الله عنه بصحاب يصحاب بملائكة بمطول الله السلام يكواش بسببنا يبا مطول الله السلام رضي الله عنه عمران بن حسين nabasanze mu streets zo Madina ku ngude nene mu katale nejuka babanga bifananyi by'abantu so si mu kifananyi kye malayika kubanga fisina kapasite tulina busobozi busuna gitunulako nodda yino setula ekigere era bw'ogitunulako ng'eri mu kifananyi kyayo mukyalo nga baga nti mutandika okusima emulaane tumuleeta kasitaka kutanda n'ogirabako mu kifananyi kyayo nga bwe yakola basi wakoni akalaga nti ino sibudde toda okugira mu kifaananyi kyayo ngabo yakula kiri kuba ambiya alayhim salam era nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama yalabako ku malaika Jibril alayhi salam naye era teyayisibwa bulungi yamukosa enkikwe okutya okw'amaanyi kubanga kitonde si kyangu wali otuddekawo n'ofumiiti رضي الله عنهما وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في ركعتين الأوليين ولم يجد فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وكبر الناس تكبيره كبر وهو جالس عبد الله بن بحينة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن بحينة بحينة إماموي إمام زق ماموي ومدينة أليس شفناني إشوق مني نبي الله سيد الظهر صلى الله عليه وسلم نيلا بلا تحياته يوافج نايمي لده agenda okujjukira nga maze okwesimba ekifaananyi twakyogeddeko todda akasomola okwesimba nebwoba osala weka newerabira tahiyaato eyo ogenda okujjukira nga omaze okwesimba bwantoogo kubanga obwemuli bufa ennyingo abaganda ebagamba ekitoogo mukimanyi tekibamu gyoyinti kati ate muli bamu bujoyinti gyoyinti obwo kati olumuli bwe lulwawo obujoyinti obwo butandika okuluuzinga nebona ne lunafuwa naye entogo ekitogo kirina gye kiraga kityo kubanga kiriibwamu bwe kiti aga nti yeesimbye lwaki lwantogo kubanga emuli bwerwawo obujoyinti obwo butandika okufuna luuzi kaka netandika okuvaayo neka ku ttaka tebuuza nti okusomesa eddiini n'okuba n'olulimi olumanyi lw'ogenda okukoleramu emirimu kyola nabbi sala llah sallama yayonkeramba banu saadi wa halima tusaadiya mukyalo ayiga olulimi bamuzajja mu site sente emakka ne bamuweza kilomita 10 ala gye yamuweereza yavaayo alina emyaka 4 naye ng'ekigendererwa mu bimu ku bigendererwa allah yali agala nabbi sala llah sallama ayiga olulimi olulungi n'ebikokyo n'engero n'enfumo kubanga yali agenda kubeera muwogezi wamu nkuŋŋaana mu kibuga ennimi zifa olw'amawanga agajja ne gagwamu abakongo basumaali badinka baliitiriya atife abapangisa ku mizigo ono muliitiriya nomusumaali nomudinka nomunanka kati ate abaana bazanyira wamu bati kakyokakana ngaomwana akuze n'ennimi nga mukaaga kubanga zijja kuba nobakolaki bazanya nabo kati eri waffe eryantonde mu kyalo tiriyo mawanga magati kubanga abajja ne bajjamu amawanga bwe gajja agava ebbali bagala munsiite tebagenda mu byalo batukira muki munsiite eryantonde site bawe mudinka n'omunze naye wano mukampala kati okukulirako mu kyalo kikulu naye ate sikubeerayo ddala ate nakyo kibi okubeerayo ddala nakyo si kirungi ate
kubanga ate waliyo ebirungi bye tujjayo n'omikisingamu n'ebyekibuga tufunamu omuntu w'omugaso naye ate bw'obeera eri ate waliwo byofiirwa eno ate ne bw'obeera eno olina byofiirwa eri kyola nabbi sallallahu alayhi wa sallam ye yamikisinga nakulyako muki mukyalo ani nabaffe obagamba ebikokyo n'engero nakira bagenzi endya siriki noyogera ku bikokyo n'engero n'enfumo woza mukiki aa si siriki byebikuuma ennimi ebyo ate ng'ennimi ezirina okukuumibwa ennyo lwezimi olwarabu kubanga emwatula Quran nene mukama waffe yali ayogera sallallahu alayhi wa sallam. Kakati Abdullahi ibn Buhayna atugamba nabi yabasaza dhuhur sallallahu alayhi wa sallam kirabira tahiyatu eyo wakati bagenda omujjukiza nga yeesimbye bwantoogo amakulu amaze okuyingira mu mpagi abuuse wajibu abuuse ekyobwetteeka ayingidde mu mpagi twalabye nti bweoyingira empagi kyo kino kyabwatteeka nabi sallallahu alayhi wa sallam n'abasaaza eno kino ekifaananyi kibaita nuqsan yali akendeza mu sala kubanga tahiyatu yagibuuka n'avunama nga tannatoola salaamu suma tahiyatu neggwayo n'akuba takbiira n'avunama emirundi ebiri nga tannatoola salaamu ekyo kyekifaananyi ekya nuqsan nga tukendeza mu sala. Abdullahi ibn Buhayna yakituyigiriza kyaliwo nga nabbi abasaaza salaati dhuhur sallallahu alayhi wa sallam. Ekifaananyi ekyokusatu kwe kubuusabuusa eraaka nsadde ssatu oba nnya n'otakula omutwe n'ojjukira nsadde ssatu oba nnya ebaita shakka. Bwe tufuna okubuusabuusa olubeerera buli obuusabuusa omuwendo gwonna mu mateeka g'obusiraamu sina sola zokka na raaka tuzimbira ku mutono kyasi obuusabuusa omuwendo kulwaki lwozimbirwa ku mutono oba ku safe side kati ogamba nti ogenda e Masaka waliwo kilomita zimeka ti kikumi munagamba kikumi mu ataano mutwala kikumi kulwaki tuyinza kutuuka ku kikumi mu ataano nga tweze ku kikumi ate kikumi mu ataano singa kitangasibwa ekiri ate ono kyono kiba kifu singa agamba nti waliwo kikumi nitutanga waliwo kikumi mu ataano ffe mukisyajja n'owekikumi eba mutuufu kubanga mala kuziweza ogenda kuziri kategese bulungi kati omuwendo gubuukabuuka twezimbira ku mutono okuba ku safe side nakasaala nnya ssatu kiba kitegeeza eyokuna gyobuusabuusa eyokusatu eryokke kategese bulungi eyokusatu yo eryokke naye obuzibu kuyakuna eri newe wagisadde tugigirawo ddala nogazizi nesatu nzikakasa eyokuna yentabudde noyongerayo si kulwa ng'osaala eswala etaweze ngaoyagadde kuzimbira ku kingi wakiri osaala ettaano naye nga tosadde esatu oyisaamu wakiri kasita omwendo gubuukabuuka tuzimbira ku mutono era oluvannyuma n'ovunama oluvunama olw'okwerabira woyagala woteeka oba kabula salaamu oba baada salaamu نعم عبد الله بن بحينة عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنهما وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن بحينة كثير الدكود أنت وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يعني بصحاب النبي كواتي تتقولي كيكا منذ ذا تابع نينجا كلاسي نينا يتكتم ويقول بصحاب النبي محمد بحينا لنا الأمجال هي لما موت. نعم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجري فقام الناس معه حتى إذا فرغ الصلاة وانتظر الناس تسليمه السلام يبقى عيون تحيات بعد أتول السلام وانتظر الناس تسليمه nibalunda atole salaamu nga tahiyatu oweddeyo nibawulira ate nga avunama nga tannatoola salaamu akabonero akalaga bwetuba tukendeza mu sala tuvunama tetunatoola salaamu.
باب المرور بين يدي المصلي ومليانغو غوغيرا وكويتا ماسوغا سالة وكويتا ماسوغو منتوى سالة زامبي ما زامبي منين kubanga uwo mutata aganye obwongo omuntu ng'adda asaala kiri haramu muyita mu maaso gumiikiriza mulindeko tetenkanya noonya w'oyita ewalala kyabulabe okuyita mu maaso g'omuntu asaala ate waliwo batanera kuyitirawo ddala nga ye bw'ayita wesalawo giddamu ng'omukyala omukyala yenna kabe muwalawo kabe mamawo kabe owewo gwe walonda mbanji kasira kuyita mu maaso ng'osaala ddayo kimu essala oddireyo ddala ku kati kama tiswala bino bidambu opya naye abalala banyiiga agenda muyisaamu oluyi sola mbadde njimaze ogenze kunzi dabo waaka ekyewunisa mu busiraamu tetulinayo dabo waaka tetulina kibaita dabo waaka neno ogifunamu empeera eno efudde gyebasazizaamu naye ogifunamu ki singa omuntu akuba emitwalo etaano n'addamu n'akwongera ng'omugamba nti edabo waaka twampadde edda atula kyonyongera kyokka kyokkogga okukimanya nti omukyala bwampita mu maaso sale eba efudde enjiddemu zokka zokka ezo mpeera otereeza amateeka ga Allah naye abamu anyomba buyombi mu ddiini yaffe lwaki tweta dabo waaka wabula byonna obifunamu ki kiringa kukwata Qur'an al-Karim singa otulawo noga ngenda kukwata juzo amma n'okisomera omwaka mulamba neegaana buliwo osoma ofuna bufunye empeera nebwegaana okugenda mu mutwe gw'empeera oyoola okusoma eddiini ye bizinensi etasala buliwo wayo obudde ofuna mpeera so singa wagulawo supamaketi n'otunda n'otunda ngate sente ozirabako ebintu bisaze natandika n'emiliyoni kumi kati waliwo ssatu naye yo Qur'an gyokoma okutula n'osoma juza mmeeganye kantuule oyola kiki newe otalikwatayo wadde aya n'emu wosigala ofuna mpeera kubanga otula n'osoma ezo si mpeera kati tugenze mu mulyango ogulaga amateeka agafuga okuyita mu maaso g'omuntu asala wabula bino wammanga bivaamu haramu ye makka haramu eye makka bino byetwogera nti tebigikwatako kubanga ogenze okukola hijja umura e makka abantu baleke bayitewo totekayo na mukono tolamba nakulamba ntaddewo sitira yange oyitawo otya wa bive kubanga e makka bw'ogamba nti sijja kuyita mu maaso ga muntu asaala tosobola kuvaawo kubanga makka kintu kiri open eno basaala eri basaala eri basaala kanooyitawo hatta e makka n'omukyala yakuyita mu maaso n'osikira ng'osaala ye nakuyita mu maaso akubuuka ng'oli ku sujuudu kati ate abaabuuka gwe nojja okuba takibiira n'omwambalira mu jiriba ebigambo biraga naye tewali buzibu na swala genda bugenzi mu maaso nakiki kubanga omugoteko makka yasukka omuki omugoteko ye amateeka ako tegakulayo olw'ensonga nti omujjuzo mungi era bw'ogaa nti ogenda teekayo abakuyita mu maaso mu sala oba tokyasadde anti oyja kuleraku ekyo kyokka bw'oti olwo n'osala ddi ojja kuteekanga eno oteeke n'eno oteeke eno oteeke n'eno kubanga yonna waleeta makka gwe sala busaazi tugende olw'omujjuzo nja kusaba insha allah baabu lmururi baina yadai lmusal omulyango gwogera ogutulaga amateeka agafuga okuyita mu maaso g'omuntu asaala tugutandikireko insha allah al usbu al jai akadde akasigadde katulabemu ebibuuzo insha allahu taala envunama zonna sujuudu zonna olw'okwerabira olw'okusoma Qur'an sujuudu tilawa olw'okwebaza sujuudu shukuru olw'essala sujuudu sala mu dduwa zonna ezisomewo mu bifo ebyo edduwa ekyasinza okwerayo ebbeeyi subhana rabbi al ala waliwo edduwa nyingi subuhu al qudus rabu al malaikati war ruh
walu duendala nyingi neezo na echasinzo kubile yebei mukafaku subhana rabbi al-ala naam oruwa nyuma roho mbira msuala mwetuma na tutamsa hii ya tu nyeshola msalamu kura ee tutamsa hii ya tu kuranga ee tino kugula wune esole gari wa una tahiyatu tuja ganti lije tuwa asumye Allah jajija ya jiteke tudamu tahiyatu nani abakini wa malaika jeshi ingeshi imwa Allah ya tuganti wala kadi karamna bani Adam na kundu manadamu wa achitiku gomutu wa mubu wa chingoli yao ulikuwa malaika wa ilumunana wa kulavidida o mubu ati kwa malayika bagenda munana uluwa babiri umuwa wandika bibi yokoze umuwa wandika binunji yokoze uluwa malayika babala ngewe gabe gabino ulimu kutambula vote nga chino chiwechi suruku wanda bibi kefitefiti abakulogu uluwa bakalabala ba umugangu kata kuteyiko nebigeli hey, bina damu mta kusaga gumulevi dao ngo kusaga bakalabala babo siku rangi njala zibuwa mungichi ya wono kona baba china kukwari kukulisti yawe baba hao mwukibe ikigiri wane wabika wako mawa chokati wa malaika yita inayu binadamu na mwamu la vidida malaika antika kati wadeo dekonto wanuwa wantu baba la vidida wa malaika wantu ya umu kiyama wadi binadamu Allah tabara kwa tura ya muagala nyo ni iji ya kumu tuagala hatisi jituwa kumu wama ujemi jituwa kumu utagenza kumateka agi ya tuagala nyo ila nga finawe tushimanyi ya tuleta mwusene mpomu nga simaze kumusa tugan life is sweet but short niyo kujamu sweet nenseyo umala kumusa ba wala wala vinga kule soa nu olia vino, olia vili uwe baka nukula physicals, nukena mudui ilo simanyi sitimu, no wala wala muu ya kukule itamu na kutekamu na kumusavye nena amala na kula giri danti itawano, fune mirembe to itawano wahadaina huna jidaini umana damu na mula gama kuba elimu tu sewa runji jaraga numuli bachi face na wabutayimbwa ya gambi umuli wabutayimbwa mwempita zina kunywa mwenge usegu bokaba umumuli bachi face anatuka jalaga tuka jude mbali atina atukiri yenyini ni bamuza kuchivo ni waliye kubo umuli tamutali chigambo chona sala salatul jamaa salatul juma kusibako kuleka bono nefu mwagala tuite tuali gana tuli wanufegu mbo genda mu Amerika genda mu Europe ni isi nguvu ulia umami na jana ganti tiketi passport chigira kende ni mtu ukeri ya gaji angu jine kuwa lidaba tuli itanga izivu itanga wana ni munda yeka na akuta osoro mwje meroi msaji yale se tiketi na akulida passport na akusuta suri ya bulikimu na akusula mpaka mu Europe na ganti wanuto itanga uwa vi itanga hili kwa sababu mjeme kati ya Allah iya tu itawa ni wawomu na tulagi wapujita tuga anchotaga gacho tuga nukuite enu wali yoji oye binadamu bamita kasoveza binadamu kasi tomaru muga nekintu ishagari jadali kiwashi wa chingana kiwa mganyi kwa fila ya Allah tutasi ya rafi ima wala umana umto miyake nato ikaka kwa tisa maa songa mwala sana jizama haa tugambi mchala tugambi mchala ya maru kufuni mbeda chezo mwezi abato miyake sato etano mwenda msambu ni wakuita mwenu nishikumi taina kakwa tunasalaya omutoye najava yinka na mulenzi muwala taina kakwati na swalayo taina wakoteza swalayo nibu wajani wakwila omupira si
okusiiba kutumukola mazambi ate tokkirizibwa kubagemesa kukola byabo. Bwoba osala ngu nekibebi emyaka ebiri esatu nekijja nekyebakaawo gomanya noonya gyonooteeka omutwe tumugyawo kulwaki omwana oyo tebabagala omukwateko omugobewo alina byayiga ngaosaala ate ye omuto essala alabanga gwazannya bwogenda bwokumawo bwogenda bwokumawo kanina yagala yetabe muzannyo kati ataze yetabe muzannyo ate omusindike muleke bwakola mpa ku mugongo tosindike eri tosuula abakyala bwasika giribaabu kati giribaabu zange azisitagenda kunyambula zikwatire kuliba oti osaale so sente ate eswala eziddako zonna mujja basibiranga eri mala okusaala nedda tokkirizanga omwanawo obutakulaba ngaosaala tokkirizanga omwanawo obutakulaba ngaosoma Quran kulwaki eyo mu bukulu gyalaga atuuka eyo ensi negenda omukuba obusaani agaa nti nalabanga muzeeyi ngaasoma Quran naye nze sikyenkola muzeeyi waffe yatulanga awo hatta salafu saalihini batugamba nti ofubanga okulaba nga ofuna eddakiika ezi mu nyumba yo nosomako Quran ngaobaana bukulaba egenda kuwera memory yamaanyi ku baana bo gye bulaga mu maaso nayetali ngaogyeko tv yali akulabye eddi ngaosoma Quran eva akulaba ku tv leesa olingi mupiira leesa olingi mupiira era naye mu bukulu kyakola tulabanga muzeeyi nga alaba mupiira wa temuzeeyi waffe ku kapiira nti mumuma nemmere ofubanga nnyo okulanga akulanga osaala kubanga oluusi omanya gye balaga mu maaso emyaka gyekivuga gyebasika nava mu layini naye bwatuuka yajjukira nti muzeeyi taata mukadde maama namulabanga ngaakola ki ngaasaala namulabanga ngaasoma Quran ekyo kimukuba omutima n'atandika okusala n'akumaweeka kakyobulaba bo baleke bazanyire abo ngaosaala nam muntasifu leiri matumbi g'ekiro musema wakati ekiro gyekoma naye kyetagisa mukabisaaki okuteba essaawa zennyini ziba mmeka kubanga bwogganti otandikira kwemu okubala paka mukaaga oluusi maga ebituzira tendaweremu kati semakati g'ekiro wesa na mufuti waffe bamufuti baffe batuyambe batuwulire ziba ssaawa mmeka ekisembayo maama wange ne taata wange tebasaala naye mbatya nkole ntya basabire mu layiri mu tahajjud saddaakayo ogende nti ayi allah nsaddaasi saddaaka eno kaddi bange bagonze emitima basaale then saala nga bakulaba saala nga bakulaba nejjukira esalazo za ku muzigiti leetawo sunna ewaka bwolaba batuddawo bali mu mboozi ngaosawo omusaalo ngaosaala tonyitobanyega okiddingane edduwa n'obasabira n'okusaddaka nga bwosaba n'okusaala nga bakulaba insha allah oluvannyuma lw'akaseera bayinza osusetuka emitima mpolampola naye tokoowa jaga nti mbikoledde bigenda myezi esatu tebenyeenya daawa tebanyangu daawa teba kiki nabbi salallahu sallama yasomesa bannamakka okumala emyaka n'emyaka baabigoba naye yakoowa baabigoba ajaala al alihata ilahan waahida inna haatha la shaiun ujab ono mwana mwamma lyanjoga bujozi bakatonda baffe bonna abangi abafulemu omu songa yewuunyisa nnyo bali mu bisatu yatugambwa ali obu baabigoba naye tiyakoowa walakad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina aama nabiyullahi nuha alaihi salamu lwenda mu ataano baagaana lwenda mwameka mu ataano baagaana yakoowa obuzi webuli wallahi byo byonna nzigezezaako byongamba biganye atokoowa kiyinza okubanga oluvannyuma lw'ebbanga wajja kuba waka obulungamu tebujja mangu
obulungamu tebujja mangu biiznihi tabaraka taala sase ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم.